Ku MEISHOKU tuli bakugu mu kujanjaba endwadde ez'olukonziba n'endwadde endala zonna, naye nga tukozesa ebintu by'omu butonde. Mu kusooka omuntu bw'ajja wano tulina laabu ya kizungu ddala. Kugibwako musaayi, kukeberebwa, si kukwata kuuma, si kinedda, kujjako musaayi, kukebera. Bwe tumala okukebera ne tumanya nti ddala kituufu ono mulwadde. So bye tukola tubimanyi, ekifo tukitaddewo okuyamba gwe Munnayuganda, jangu ofune obujjanjabi, jangu ofune okunnyonnyolwa ku kirwadde kyonna ekikuluma. Ndi mu mativu nnyo nti tujja sobola okubayamba mu ngeri yonna gye tusobola. Nze lujja tuli ku Mawanda Road ku MEISHOKU Life Clinic ku Silver Line Condos. Ailanga ekituleso olwairo kwe kulaba abakugu mu ggwanga Uganda abajjanjaba chronic diseases ziyite endwadde z'olukonziba. Endwadde nyingi zibatawaanyeyo, ulcers, pressure, diabetes, abasukaali. Tugenda kubanga tetwogera n'abantu wano babeere nga batubuulira zijjanjabwa zitya omuntu n'owona. Mmoto yaabwe wano bongera obulamu ku myaka gyo oba ku buwangazi bw'olina okubeera nga ate obeerawo. So ngenda kuba nga njoyininga ttiimu babeere nga batuyisaamu engeri ebintu gye bikolebwa wano. So gwe muganda wange atulaba okwetoola ensi yonna, nkugamba nti sharinga video eno, then wobanga ate gwe wennyini omaze ebbanga ng'obonaabona n'endwadde ezo, nkugamba nti tukuleetedde abagenda okuba nga ate bakuwonya. Tugenda kulaba one of the doctors, of course ba doctors bo bangi, naye today tugenda kuba tumitinga Dr. Tamale. Nze Dr. Henry Duke Tamale nga nsinzidde wano ku MEISHOKU Life Clinic, adding life to years naturally. Ku MEISHOKU tuli bakugu mu kujanjaba endwadde ez'olukonziba n'endwadde endala zonna, naye nga tukozesa ebintu by'omu butonde. Okay? Ate tetulinda bulinzi bantu kulwala, wabula tukola ne kye tuyita preventative medicine. Tuyamba abantu obutalwala, tukunnyonnyola ebiki by'olina okukola okukuuma obulamu bwo nga bulamu nga bweyagaza. Tulina eŋŋombo nti abantu abasinga tebamanyi bubi bwe babadde bawulira paka nga bawulidde obulungi. Tomanya bubi bw'obadde owulira paka ng'owulidde obulungi. Omanya nti mbadde mpulira. Omanya nti mbadde bubi. Mbadde sikamanya. Kati ku MEISHOKU twasalawo tuleetere bannayuganda ekintu ekyenjawulo. Kiriwa doctor? Ekyenjawulo kwe kuddira eddagala ery'obutonde liyite herbal medicine ne tulikola ate ne tuli distribute wa ne tuligabira mu kifo ekifaanana bwe kiti, ate nga tubadde tukola ne research na universities nga Advanced International University. Ne tukwata abakugu mu ddagala eddala lye tuyita homeopathy, nabo ne webali wano nabo bakozesa enzijanjaba eyo, ate ne tubeera ne laabu ey'ekikwera mugenda giraba temunnagiraba. Muhabo mubeeramu ebyokucheckinga mu labo. Tomala gagaba ddagala nga totegedde muntu kiki kimuluma. So everything twakitadde in house. Tetulina state of the art lab ekebera omusaayi, okebera buli kimu, kwegamba omulwadde oba omuntu n'atuuka okufuna eddagala ng'omanyi lwaki omuwa eddagala eryo, n'omulwadde n'ategeera lwaki alifuna n'engeri gy'odikozesaamu. Tulina ne services endala okuli yoga. Yoga ayamba abantu okukkakkana, tubayigiriza stretch exercises and relaxation. Omuntu n'abanga asobola okukkakkanya omutima gwe, omuntu abadde azze ne stress, obwongo ne bukkakkana n'omubiri ne gukkakkana n'atereera. Tulina ne services endala omuli reflexology and massage. Tulina okebera emitima, abantu amubeeraliikirira nnyo. Kwegamba otunira ebintu ebyo byonna obulamu bw'omuntu ne bukola ki? Ne bukendeera. Kale ate tulina n'eŋŋombe endala nti abantu abamu bafa ku myaka 2 naye tebabaziika paka nga bawezezza emyaka 65 oba 70. Lwaki?
kubanga engeri gye beeyisaamu ebintu bye balya n'okweralikira kwe babeeramu kukosa emibiri gyabwe, emibiri gyabwe ne gyonooneka. That means ffenna tuli bafu today. Abasinga kuba kati bwe nkugeraageranyaako oyinza okubanga buli kyamisana olya emmere y'emu. Mmere gye walidde eggulo era neereero era gy'ogenda okulya n'enkya. Kati weetaaga okuyigirizibwa engeri ki gy'olina okulyamu, ddi lw'olina okukola exercise ddi lw'ozikola era okola exercises ki, ddi lw'ogenda okukeberebwako omusawo, ddi lw'ogenda n'oyogera n'omuntu okukakkanya ebirowoozo byo, ddi lw'obeera n'emikwano gyo. Kwegamba ebyo byonna bwe tubigattagatta ne tugamba nti ffe tetwagala bwagazi owangaale, kuba eriyo okuwangaala ng'oli mu bulumi, ng'oli mu nnaku, okitegeera, naye twagala owangaale ng'oli musanyufu. Kyetuva tugamba nti tugatta obulamu ku myaka gyo, kubanga kyangu nnyo n'okaddiwa n'oweza emyaka 7-8 naye mugongo gunnuma, amagulu gannuma, olubuto ate bwe ndya kino kyonooneka, bwe ndya kiri, kwegamba n'obeera mu bulamu obuteyagaza. Ffe nga MEISHOKU Life Clinic kye twazze okukola kwe kugattako obulamu. Musawo nyonnyola ku ndwadde ezimu ezitawaanya abantu nga mwe ansa yaazo tudde nga abantu bayinza okuba zibatawaanyiza banywedde eddagala lino bamize lino naye nga teziwona. Well, main tuzita chronic diseases. Endwadde ez'obeera nazo nga abasawo bagambye tezigenda kuwona. Okakkanya bukakkanya. Bintu nga pressure, bintu nga kookolo, bintu nga bulwadde bwa sukaali, bintu nga magumba manafu. Kwega ebintu ebyo byonna bw'obitunuulira abantu abasinga bagenda okubitegeera nti babifunye nga kikeerezi ng'obudde bugenze. Kyokka singa otegeera mangu osobola okubikyusa kye tuyita reversal. Okay? Kubanga tewamira ddagala kufuna sukaali, wabula sukaali yava ku ngeri gye wali olya emmere, oba gye wali tolyamu mmere, oba gye wali tokola exercise. Tewamira ddagala kufuna pressure. Pressure yava ku ngeri gye wali weeyisaamu okugifuna. Kati singa odduukirirwa mu bwangu ne tukola reversal ne tukyusa ebintu ebyo bye wali okola, ebintu bye wali olya ne tubijjamu, ne tukuwa oba ne tukulaga engeri gy'olina okulyamu, ne tukuteerako n'eddagala lyaffe ery'obutonde ne supplements ezitambulirako, ogenda kutandika for example omuntu abadde omunene n'atandika okusala weight. Okay? Already tukimanyi nti omuntu bw'asala weight aba atandise okuzza obulamu bwe, kuba tugamba nti ekiwato gye kikoma okuba ekinene n'obulamu gye bukoma okuba obumpi. Obunene bulwadde. Yes. Era kyannaku nnyo nti Uganda yaffe eyonoonekedde ddala. Tuzze ku neeyisa ey'ekizungu ne tuva ku neeyisa eyaffe. Tijjukira luli twagamba bajjajjaffe baatukanga for example oba okulya ennyama baakayitanga na kanyama ng'alwawo okugiraba, naye nga ne bw'aba agifunye jjukira baagiteekanga mu kyoto mu nkoto neetiiriika amasavu neggwamu omusaayi, then n'asalako katono n'ateeka mu binyeebwa oba mu bijanjaalo n'alya. Naye kati ffe si bye tukola, twagala bisiike. So ate twagala tubirye buli kiseera. So ebintu ebyo byonna tubiteeka mu balwadde baffe n'abantu abatali balwadde abajja wano okutulaba. Musawo mujjanjabisa ddagala lya kika ki eriba wassurance nti omuntu awona nga tumaze ebbanga ddene nga bantu bagamba nti sukaali tawona, pressure tewona? Nga bwe nkunnyonnyodde tukola ebintu 3 oba 4. Mu kusooka omuntu bw'ajja wano tulina laabu ya kizungu ddala, kugibwako musaayi, kukeberebwa, si kukwata kuuma, si kinedda, kujjako musaayi, kukebera. Bwe tumala okukebera ne tumanya nti ddala kituufu ono mulwadde. Bw'aba ng'azuuliddwa nti mulwadde tutuula naye ne tumubuuza, kye tuyita taking patient history, ne tumanya obulwadde buno yabufuna ddi, amaze ebbanga ki nabwo, ddagala ki ly'abadde amira,
era libadde limuyisa litya. Kitegedde ate tetupapa kumala gajja ku bantu ddagala, no, because we are professionals. So ne tutandika ne tukola program n'omulwadde oyo ne tujja nga tutambula naye. Jjukira endwadde zino za lukonziba, terugenda kuwonera mu nnaku 2-3. So omuntu oyo tuba tugenda kutambula naye nga bwe tumuyamba okutereera, nga bwe tumuyamba okukendeeza ku ddagala, bwe tumuyamba okweyisa obulungi, okulya obulungi, okulekeraawo okweraliikirira. Okitegeera ebyo byonna ebintu ezo zonna elements zicontributinga to healing. Omuntu naawona. Okay? Now eriyo abantu nga indeed alwalidde ebbanga ddene, eddagala alimiridde ebbanga ddene, naye okumuyamba okumanya ebyokulya, okumuyamba ku byokweraliikirira, okumuyamba n'engeri y'okubeezaawo obulamu bwe, ogenda okulaba nga bwazzeeyo mu basawo be bamugambye akati tukendeeze ku lino, tukendeeze ku lino, ekitaaliwo luli. Ekifo weekiri wano tuli bantu bakugu, tulina partnerships of course ne university nga Avance International University esomesa okukola eddagala ly'obutonde ate n'erikolako research, ate abamu ku ffe tusomesaayo. Okitegeera. So bye tukola tubimanyi. Ekifo tukitaddewo okuyamba gwe Munnayuganda, jangu ofune obujjanjabi, jangu ofune okunnyonnyolwa ku kirwadde kyonna ekikuluma. Ndi mu mativu nnyo nti tujja sobola okubayamba mu ngeri yonna gye tusobola. Kambawe munnange Dr. Nasali Edith, Doctor of Homeopathy, era nga naye musawo wano ate musomesa. Yes, she's a doctor of homeopathy, very well qualified, and she's also a lecturer of homeopathy. Well, tuli mu cabin 1 ewa Dr. Edith Nasali, tuzze naye atubuulire ku ngeri gy'ajjanjabamu, right? Tuvudde ewa Dr. Tamale tuwadde assurance nti endwadde zino ziwona. So nsanyusa okulaba Dr. Nsanyusa okulaba nange Mr. Gujja. Mwebale nnyo okutukyalirako wano ku ddwaliro lyaffe. Tuweereddwa omukisa gw'amaanyi no mungi munene era tuli wano tuli basanyufu nnyo. Mwebale nnyo okulonda n'okusalawo okujja okutukyalirako. Bitambula bitya? Bitambula biti ng'era bw'obirabye. Ffe twetegese dda okubeera nga tusaavinga abantu baffe naddala bannayuganda, kubanga betugezaako okukola wano ku MEISHOKU byanjawuloko okusinga ku malwaliro amalala abantu ge bamanyidde. N'enzijanjaba yaffe gye tujanjabamu naye ekyukamu, kubanga abantu bangi nnyo babadde bakozesa eddagala lya habo nga bwe balimanyi. Oli n'agenda abadde n'obulwadde ne bamuwa ekidomola oba ne bamuwa, babadde balikozesa. Naye twasazeewo ne tukyusaamu tukozesa still eddagala lya butonde, kubanga era mu Uganda wano lijja under habo era baliteeka under habo. Bwe tuba tukyogera mu luzungu tera nnyo gamba liri alternative medicine, kubanga likuwa an option. Bw'obanga toyagadde kukozesa ddagala zungu osobola osalawo n'okozesa eddagala lino. So likola bulungi naye ate teriringa lino lye bamanyidde. Eddagala litukozesa wano mu luzungu baliyita lya homeopathy oba eddagala lya habo okuva e Germany, naye nga homeopathy ndaza kirigyayo bulungi. Yes, naye nga eddagala lya butonde likola bulungi sebo. Nnyonnyole ku bulwadde bw'ojjanjaba kati kati nze nakuguka mu ddagala lya homeopathy. Dr. Tamala akola eddagala lya functional medicine oba habo waffe bwe tumanyi, naye nga ate ye mulongooseemu. Kati nze nakuguka mu ddagala lya homeopathy. Homeopathy enzijanjaba ebaddewo okumala ebbanga eddene mu nsi. Yatandikira mu nsi ya Bugirimaani almost emyaka 25 emabega. Nejjanga etambula yava mu Germany negenda mu Paris negenda India, kubanga era nze nagitrainingira India. Bwe twamala ne tusalawo ne tujja eno mu Kampala. So ekola bulungi, ejjanjaba endwadde nnyingi ez'omubiri n'eze twandisenga the mind diseases, kubanga abantu bangi nnyo abatambula nga yinza okuba atalina wamuluma physically
ng'omubiri gwe mulamu naye ng'obwongo bwe bulwadde obanga mind ye endwadde oluusi alina stress oluusi alina ebimukyankalanyiza fono tujanjaba abantu abalina hysteria abantu abali depressed oli afiiriddwa ennaku emuyitiriddeko takyayagala kulya abantu abaloozinze interest in living nga bwe twandikiyise nga gwowulira wabikooye era kikwasa nnyo ennaku bambi okulaba omuntu ng'agenze neyeetuga tubalaba nnyo ku mawulire ng'oli yeesibye omuguwa mu bulago neyeetuga ne oli bamukyaye obulamu ne bukyankala n'oluusi abadde asoma koosi n'agifiirwa omwaka gwa they have got a dead year naye ng'ate weetuli bambi okubeera nga tuyambako abantu okubeera nga bakola ki nga basobola okuhandolinga tetugaana bintu bibi kubeera mu bulamu bwo but we help you to be able to handle the different things which are coming in your life okubeera nga you can handle the daily stresses era yensonga lwaki twalondawo okubeera ne slogan eri gye nakugambyeko nti we try to add life to the years of people omuntu n'obeera nga ddala you are living bantu bangi nnyo betulabye nga atambula butambuzi obulamu abuyiseemu buyisi nagenda okwesanga emyaka giweze 6-7 naye nga talina kyajjukira kyayinza ogamba nti I really did live nga talinamu moment eyo gyayinza ogamba nti abadde mulamu bulungi so wano ku MEISHOKU tujanjaba endwadde ez'omubiri we treat your body ne mind yo tujanjaba endwadde zetwandise nga acute diseases endwadde ezakagwirawo zetuyita nga acute kati nga measles omulangira abaana waliwo season bwe balwala omulangira tujanjaba omulangira flus colds tujanjaba olukusese yemulangira mumps amambuluga namusuna ezo endwadde bwe zityo diarrhea then tujanjaba n'endwadde ez'olukonvu bazitandise nga chronic diseases pressure sukaali infertility emigongo arthritis dementias ebintu ebiringa bwe bityokwera Alzheimer's disease okwerabira ne ulcers zennyini ssebo yes ezo ziruma abantu bingi nnyo ebitewanya abantu ebibaleetera okulwala naye ne ulcers tuzijanjaba ssebo ate nga ziwonera ddala bulungi abadde tosiiba n'osiiba era tulina abalwadde baffe kati nga bwe tugenda nantera okuyingira mu Ramzan togaana kusiiba mbu olw'okuba ulcers jangu wano tukukisinge tulinayo wiiki emu Ramzan etandika next week Thursday yes so abantu basobola okujja ne tubawa eddagala n'osobola okusiiba basuubira ddala ne bawona ne batereera ssebo okay so Dr. Nassali Edith ogenda kuba kati otulagako ku kifo engeri gye mukitegese omuntu ali yabire nga alaba ddala nti byetwogerako weebiri. This is cabin 1. This is a consultation room. We see patients here, especially the people who are dealing homeopathy. So yeah, all our work is paperless. We don't have a lot of paperwork. We have an app which we do on the computer. A system which does that. Then we do carry out examinations on our patients. This is a BP machine. This is a stethoscope. All of us know what a stethoscope is. So from here, we go into our pharmacy, which this is the pharmacy. There is a room here? Yes. Okay. This is the pharmacy. This is where we keep all our medicines. Eddagala lyonna tulitereka wano eno. Tulina eddagala lya habo nga bwe muliraba, tulina eddagala eyo yonna cabins zirimu amadagala. Ndowooza mukulu lujja oyinza n'okusikako kali akabox ne tulaba. Eddagala we liri mikwano, togenda kujja wano n'olemererwa kukola ki? Kuddayo n'addagala. So this is our pharmacy. And it's herbal medicine? It is all herbal and homeopathic. Okay. Kubanga tukola ebintu bibiri herbal ne homeopathy. Okay. Yes. And this is cabin 2. Cabin 2. Cabin 2. Eno cabin twagirabye edda yetulamu doctor wa functional medicine, Dr. Tamale. Yes. Then wano eno tulina kyetuyita yoga. Room eno egenda kubanga ebeeramu yoga sessions. What's yoga? Yoga, it's eringanga a relaxing technique ekuyamba okuwummuza obwongo n'omubiri ogukipinga bulungi. So tulina yoga exercises, meditation, n'omutulabira nga akola ki nga relaxing nga tuba tukozesa room eno abantu bagenda okuba nga bakolera yoga. And then wano eno tulina bukoze tulina kyetuyita body mass index, which is an index rating your
height and your weight. So this is the machine for it. And then here, waneno in a room nga mujiraba we tukolera twandisenga ECG, tukola ECG testing eri ababalwadde b'omutima, tusobola okukolako ECG. And then we also use it as an observation room. Oli wabanga zenga yayitaga okuwumulamu, still asobola okuwumulamu. Wano tulina ebintu bye tukozesa okola dressings. Singa oli aba ayina amabwa, oyina ebbwa, you have a wound that needs to be dressed, we do it from this room. Of course, twalabye the reception yaffe. Eno reception yaffe wano we batuukira. Omuntu wabanga azze wano atuukira wano n'oyogera n'omukyalo ono, mukyala Sylvia, oba ajja kujwako kyetwandisenga the details ezandikutandikiddeko amannya go gy'ovudde, telefoni namba, byonna omukyalo ono yakola ki? N'akuyingiza mu system eri gye nakugambye. Kaakati wamala obikola ye n'atunotify nga tulina engeri gye tunubeera notified nti omulwadde azze, then omulwadde n'okola ki? Nobeera ng'ojje. Yes, era mu kifo kino we tutuula nga tulindirira. Very comfortable. Pantry yaffe eno tugiyita pantry, mubeera bukyayi, ka coffee, ka juice, bw'obanga oli atudde ng'alindirira, byonna biba bikola ki? Biva wano eno. Then this is a restroom, okweyamba. It's understandable. Finally, tuyina lab yaffe yeno. This is the lab. Yes, era mulimu Dr. Shaoki. Dr. Shaoki yakola mu lab wano, yatujjako omusaayi, yakola analysis. Lab yaffe nga mugiraba, it is fully equipped okubeera nga tulaba ekikuluma n'engeri gye tukola ki okusobola okukijjanjaba. Afrika twogereko ne Dr. Shaoki. Yes. Oli bulungi doctor? Yes, ebo. Amanya gange mpitibwa Mwambalo Shauki era nga ndi lab technologist wano ku MEISHOKU Life Clinic, era nga Dr. Edith wakunyonyodde okusinziira ku ndwadde ziba ziruma abantu nga olaba ne setting ya lab, ebyuma tulina bulungi eba bisobola okukebera buli kirwadde ekiba kiruma client waffe oba patient waffe. For example, njako example ya kino ekyuma kiba kisobola okukebera kye twandiise obutofaali obw'omubiri, musaayi, obungi bwabwo n'abaserikale. Then ku balwadde bano nti ensiga eyinza okuba nga ekuluma the kidney oba ekibumba liver, tuba tusobola okukyanalyze nga ne tulaba ensonga oba obuzibu buva ku ki. Bintu bingi tusobola okukola hormone analysis byonna tubikola ebya lab, kiba nti kyakebera general body check up kiba kisobokera ddala no ku MEISHOKU Life Clinic. Then omulwadde wava waneno mu lab tuba tukakasizza nti kino kye kimuluma, then olikaba mu eddagala eriteekeddwa okuba nga anywa oba lyateekeddwa okuba nga akozesa n'awona bulungi nnyo. Esebo. Alright, so finally nga tuva mu kifo kino njagala gomuna Uganda bere nga finding numbers eziraba ku screen contacting abakugu nga bwe tubabalaze. Ogenda kuba nga oyongera okubuulira abantu engeri gye babafunamu, abantu bongera okubeera nga tebaba reaching out, balabe engeri gye mubeera concerned n'endwadde ezibaluma. Neyanziza once again Mr. Lujja. Enamba yaffe eri oyo yandiyagadde okujja okugezaako obujjanjabi bwaffe wano. Enamba yange era eri ku WhatsApp eri 07772 0 0 ye namba yange. Mina social media, website, anything online kyasobola kufuna. For now tubadde tetunaba kubeerako ne online, okujjako oli nga yandiyagadde okutuweerezako email, osobola ogiweereza ku MEISHOKULifeClinic@gmail.com. So final remarks. Final remarks, I would like to say thank you eri buli muntu yenna abadde atulaba olwaleero bambi okoze kyamaanyi nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Era nga sinaba kuva ku kazindalo kano nandyagadde okwebaza kinandisenga the brain behind this beautiful clinic. Bangi bazze wano ne balowooza eddwaliro teriri mu Uganda, neriri wano mu Uganda naye waliwo eyali designinga
designer waffe era patron waffe Mr. Paresh Metta twagala okumwebaza. We would like to say a special thank you to him. Because of his mind and because of his vision, we are able to have this beautiful clinic today. So would like to say thank you. Era nandiyagadde okwencouraginga buli muntu yenna totya kifo, don't be shy, don't feel afraid. Oyinza okujja wano ne tunyumyamu bunyumya newankubadde nga totutte eddagala, osobola okujja n'otubuuza. We offer counseling, we offer advice on how to stay healthy longer, yes, and how to enjoy life. Meishoku means? Meishoku is a Japanese word, kigambo kya Lujapani. It means colorful and vibrant. Colorful and vibrant. Yes, colorful and vibrant. Era kwe twaja slogan eri gye tugamba nti we add life to years. Kubanga twagala omuntu oberenga you enjoy living, you have a vibrancy, you enjoy waking up each and every day, you enjoy going around in your day. Ng'onyumirwa obulamu, you live life abundantly. True. Babuli physical address nga tugenda. Physical address tuli waneno ku Mawanda Road, ekizimbe bakiyita Silver Line Condos, kiri just before the Mawanda Road Police Station. So oli eyandiyagadde osobola okujja Mawanda Road eri wano ng'olinga nga aveeka Mocho behind Mulago. Awo tuli ku kizimbe kya Silver Line Condos. Akapande ojja kalaba kanene MEISHOKU Life Clinic kali mu green. Kangu kakulaba nnyo ssebo. Okay, so tugenda kuba nga tukoma wano olwaleero, but nga bwe nabagambye mukipinge comments ezo nga zijja ina kyayagala okwebuuza, tujja kuba nga tukomawo mu kifo kyekimu twogere still ne ba doctors around babere nga bongera okutuyisaamu. Nawe alina obulwadde obwekuusako obwetwogeddeko, jangu olabe twejjanjabe tulabe engeri gye tukuuma obulamu. Nze lujja tujja kukwatagana mu program eddako mu mbeera y'okukuuma obulamu bwaffe.